mbozi ya feyenja ulo onako ulualero, tukwete de manifesto bili ya bili mugumu, abantu nga bakulaga biki, bibali ya gade government okubakolera. Tutandikidde mu disitulikiti y'e Kalangala, nga eno esangibwa mu nnyanja Nalubaale. Ekolebwa ebizinga 84, ng'ebizinga 63 by'ebiriko abantu, nga bano bayimiriddewo ku buvubi n'obulimi. Leero, tutandikidde n'abantu bano, bye boogera ku by'obulamu mu kitundu kino. Omukyala ono Nabadda Jane, nga twamusanze ku mwalo gw'ekazi ku kizinga Bugaba, ekisangibwa mu ggombolola y'e Bufumira mu disitulikiti y'e Kalangala mu bizinga by'Essese. Ono y'omu ku bakyala mu bizinga bino abasuuliridde okuzaala, wabula ng'ekimweraliikiriza kwe kuba nti singa wabaawo ensonga yonna eguddewo ng'emwetaagisa okutuuka amangu mu ddwaliro, yalifuna obuzibu olw'entambula mu kitundu kino etali nnyangu. Embeera gye nfunye gye ndimu kati wano si ennyangu ennyo, saawa zino ndi lubuto. Naye wenna we mba ngwiriddwako obuzibu essaawa zino. Kati wano okutuuka mu ddwaliro kiba kikwetaagisa obeera olina okugula amafuta eriita 2 domola okutuuka mu ddwaliro. Mu kiseera kino nga bannabyabufuzi beteekateeka okwesimbawo era nga batandise okulaga biki bye bandikoledde abantu mu kisanja ekijja, kampuni ya Vision Group yasazeewo okutusindika nga bannamawulire mu bizinga by'Essese okulaba bo abantu mu kitundu kino biki bye bandiyagadde gavumenti eddako okubakolera. Okutuuka mu bizinga by'Essese gw'atamanyidde ntambula ya mu kitundu kino oyitira Nakiwogo ekiri mu munisipaali y'Entebbe, nga wano w'osanga emmeeri ekusomosa n'otuuka ku mwalo gw'Olutoboka ku kizinga Buggala ekiri mu disitulikiti y'e Kalangala. Wabula era bw'otuuka wano ate weetaaga entambula ekujjawo okutuuka ku mwalo gw'e Mwena, nga wano w'ofunira ekinaala ekikujjawo okutuusa ku mwalo gw'e Kazi, omukyala Nabadda gye twamusanze. Olw'okubanga we twagendedde mu bizinga bino, emmeeri y'e Nakiwogo ebadde emaze emyezi 8 nga tekola, twasazeewo ne tutindigga eggendo ne tuyita ku mwalo gw'e Bukakata e Masaka, nga wano waliwo ebidyeri 2 ebisomosa abantu okubajja e Bukakata okubatuusa eruku ku kizinga Buggala. Okuva wano twafunye entambula okututuusa ku kitebe kya disitulikiti y'e Kalangala, nga n'oluvannyuma wano twavuddewo ne tukkiridde okutuuka e Mwena gye twafunye eryato eryatutuusizza ku kizinga Bugaba okuli omwalo gw'e Kazi omukyala Nabadda gwe twogerako gy'abeera. Nabadda y'omu ku bantu abangi abasangibwa mu bizinga eby'enjawulo mu disitulikiti y'e Kalangala, wabula ng'embeera gye bayitamu okufuna empeereza y'ebyobulamu nzibu ddala. Kalangala disitulikiti yonna erina amalwaliro aga Health Center 2 gokka, nga eddwaliro erimu ku gano liri ku kizinga Buggala okuliraana disitulikiti y'e Kalangala, so nga eddala erya Kyamuswa Health Center 4 liri ku kizinga Bukasa. Eno ebweru obiraba ndi bizimbe naye munda bifu byayabika. Mu kwabika byetaaga okuddaabiriza. Era twali tuliawo ne tufuna omukisa, pulezidenti n'akyala ku kizinga kuno ku ggombolola eno najja n'atuwa omukisa. Alugenda ebizimbe n'aleka nga alagidde ebizimbe babirambule babiddaabirize. Bayinginiya bajja buzi ne bawandiika ebintu byabwe ne batambula ne bakola ki, n'okutuusa kati tufunangayo kasimu konna. Eddwaliro lifaanana buki? Mbadde mbalaga siyeta eyo. Twogera bugezi kigambo siyeta naye nga siki si siyeta, kubanga temuli bikozesebwa. Yo wetunula bwetunula ne badokita ne dokita takola ki taliiwo, naye tuli ku levo eyali badde nga tulina dokita asobola okulongoosa singa waliwo obuzibu omuntu aba yeetaaga okola ki okulongoosebwa. Tusaba ambulensi nga eryato ezimba obulungi eririmu kyonna ekikola ki ate kisoboka, kubanga gavumenti sente zikola ki ezirina. Oba eddwaliro limu lisobola okubeera ne ambulensi eziwera 5 naye fe lwakiri batuwaayo ki emu yokka. Ekyokubiri,
batuzimbira ko kizimbe kiri ya mujya kiraba iyi nyumba ya doctor netu akafona wa doctor bawe rabasatu ngabuli omwatu kawanaga ndi atikati zinzije wano college zinzije wano mbere mwaka kayumba ku nsongeno sentebe wa district wile bageye ente lugolobi gutwasobodde okusinkana ku kitebe kya district e Kalangala yatutegeezezza nti kituufu ddala empeereza y'ebyobulamu mu disitulikiti gy'atwala mbi ddala. N'olwekyo kye twagala okusooka kwe kulaba nga tufuna district hospital. Ate bw'omala okufuna district hospital, tuddire health center 4 zonna zibeere nga ziri fully function. Tulina bill. Kaakati eno bw'oba ogyambuziza n'efuuka district hospital, at least kyamuswa theatre n'ebirala byonna bibeere nga bikola buki bulungi. Ate ekirala olw'okumanejinga ekintu kino ekyali faalo n'obuzibu obuli mu gundi mu kutambuza abalwadde, ne health center ze tuyita health center 2 zaalibadde nga zibeera hybrid oba twalibadde nga tuzongeramu ebirungo nti health center 2 twaligiyisa health center 2 naye ng'ezaalisa. So in essence tetwalibadde na health center 2 twalibadde na health center 3 zokka, kubanga kyetwagala okendeeza kwe kulaba ng'abantu nga gundi obulwadde obusinga babumanejingira awo mu kifo ky'okubeera nga tutambuza abantu ku mbeera ng'ate ebiseera ebimu osanga nga budde kiro tolaba gy'olaga, amaato tegabeerako mataala, nojja n'osanga empewo nnyingi, enkuba nnyingi, tosobola kutambula naye ng'ate olina okukola ki, omulwadde waliwo obwetaavu. Wano bw'oba e Rwengo ne bw'ofuna obuzibu oyinza okulinnya ku boda ya 14 n'ekujja e Rwengo n'ekutwala e Masaka. Naye e Kalangala teri boda ya 14, teri lyato lyoyinza kuwa 14 kujja ku kizinga kimu kutwala ku kizinga kirala. Awo njagala kukutwalayo katono. Buli oyogera health center 4, health center 2 ne health center 3 omulabi abuzaabuziba. Mu nsengeka y'amalwaliro ga gavumenti, dokita omusanga ku health center 4 eno ng'e Kalangala ng'e Bukasa wabeerawo ne badokitaazi babiri awo obasanga. Kati Kalangala tulina okubeera ne badokitaazi bataano, babiri mu malwaliro health center 2, health center 4 kaakati n'omu owa DHO kaakati awo be bali mu structure. Naye ate bw'odda wansi ku health center 3 wabeerawo gwe bayita clinical officer. Clinical officer aba wa diploma aba asemberedde dokita. At least yalibadde amanejinga gundi health center 3. So kaakati kye nalibadde nkola e Kalangala nti ba clinical officer aziba nokumpi buli kizinga nalibadde nga twongeza gundi okulaba nga balina baki ba clinical officers. Weewaawo nga mu bizinga bino omuntu asobola bulungi okubeera ku mwalo gw'ekaazi n'abadde w'abeera ng'asobola bulungi okulaba ekifo ewali eddwaliro lya Kyamuswa Health Center 4 era nga singa kubadde ku lukalu n'abadde yandibadde asobola okutambuzaawo ebigere so nga n'ekizinga ekyali okuli eddwaliro lya Bufumira Health Center 3 kiri kinnyana mpindi okuva n'abadde w'abeera, wabula kizibu nnyo omulwadde yenna okutuuka mu bifo bino byombiriri era nga waakiri abantu mu bizinga bino baseyeguka eggendo ne batuula mu binaala ebibatwala mu bitundu by'Entebbe ng'eno gye bafuna obujjanjabi. Tufuna obuzibu bungi okutuuka ku ddwali ddala wadde lya kumpi lye Bukasa, ate abasinga twakimanyira nti oluusi bayinza okukutransferinga ate ne bakujja ne bakusindika Entebbe. Kati ate bw'olaba nga oba ofunye entambula ate weekase ne bwekase amafuta mangi ate n'omala okudda e Bukasa olabamu ngadde emabega, kati nga twalyagadde nnyo okudda Entebbe oba e Kalangala kale ku Gifal Hospital, naye obuzibu bw'entambula bwo bw'amaanyi wa emisolo tugiwa guno n'oguwa amaduuka ne gasasula wano elayisinsi amabaala ne bakugaa sente zikola ki, sente zimala. Bwe tugwa ku kizibu era ffe tukyemalira ng'abantu. Olugendo omusajja lwatambula ne siringi 12,000 ku lukalu ate nga nalwo luba luwanvu, owookukizinga ayinza okukozesa emitwalo nga 6 kubanga ekimu ku bisinga okukozesa amafuta amangi ze ziyinjini z'oku mazzi. Jjukira erimu ggiya emu naawe pajero bw'ogisimbuliza mu ggiya namba 1 n'ogivuga mayiro 6 amafuta agenywa gaba mayitiri. Naye ng'ate bw'otuuka e Bukasa wali emirundi egisinga tewabadde mangu nnyo
moto kate yinza kuyisa mu makuba ago okukutwala muntu oyo mu ddwaliro nga ateno bwe kiri nti kati bwe tumanya eddwaliro ly'ekisubi wali nti liri wali waliwo wagakayi wagagayi nga wakasomoka waliwo kisubi waliwo nsambya waliwo mulago omanya nti awo wonna oli kulukuma ku nguudo z'amalwaliro ne bw'otasanga byetaagisa mu lino oyinza okugendako mu ddala yenkola ezi tuyambe nti buli abeerawo oluusi gwe wandiita wadde tetukola mirimu gifaanagana naye bwe nfuna akazibu nti buli ataawo ataawo basookera gy'oli gwe n'osooka obaako bagagga banno b'otunuulira semakula ayina eryato kiggundu ayina eryato banampolayoawe emitwalo mpolayo emitwalo kkumi katuwummulemu katono wabula tukyagenda mu maaso n'okukulambulira olugendo lwaffe nga tutunuulira ebyobulamu n'enteekateeka abantu mu bizinga by'essese ze bandyagadde gavumenti ebakolereko okusobola okubayamba.